Tukulike Mother's Day. Bamaama abalungi, mwebale kuzaala baana ne mutabajjaamu. Si kyangu, mwebale kuzaala baana. Nkimanyi olugendo luwanvu, nga gyenkomeza olugendo luwanvu. Waliwo abantu bentera okulaba nga bagamba mu waliwo messages zimu zendaba nga bagamba mbu mbalowoozesa nti okuzaala kwangu. Njagala okubategeeza, sibalowoozesa, wabula abaana bwe bugagga. Nze maama wange singa teyatuzaala nga tuli bangi, osanga teyandibadde nga alina abamuyamba leero, naye yatuzaala nga tuli bangi. Ffe tuli abaana bangi, abatumanyi batumanyi. Maama wange yazaala buli mwaka, okiwulira? So teyejjusa kutuzaala. Alhamdulillah, tukyebaliza Allah. Nange sejjusa kuzaala baana bange, newe munaayogera mutya, kasita nfuna olubuto ŋŋenda kuluzaala. Era mmwe mwesibeza, kubanga nze ndi mukazi mufumbo. Omukazi yenna nga mukazi mufumbo okkirizibwa okuzaala abaana, kuba nteri abaakubanja, okiwulira? Kaakati ladies and gentlemen, mukkirize mbalage ku message y'omwana wange ow'obulenzi eyaggulawo nabaana yange. Message gye yampadde, yankoledde akalabo kaneeno, naŋŋamba si kanene, katono, naye akajja ku ntobo y'omutima gwe. Oyo nno taba mulala, abeera Prince Mpagi Falcon Fresh omu bwati, okiwulira? Akalabo kano kagamba katya? "I couldn't wish for a better mom." Ddala mazima ng'olina omuntu akwagala okuva ku ntobo y'omutima gwe. Nze omanyi engeri gye njagala maama wange, ne nkyete nte neteeka mu bigere by'omwana wange, nerabira ddala nga bwatyo bwanjagala, kubanga mwagala seerekedde. Njagala mama nga seerekedde eyo, mukitegeera? Kakati ndabira ddala ddala nga n'omwana wange anjagala teyeerekedde eyo, kubanga talina muntu gwagenda kwagala kusinga nze amuyiriddewo omubiri, mukitegeera? Abaana baffe bebagenda otuyirawo emibiri, bebagenda otwagala ebyaddala ebyaddala. Bw'ofuna omusajja ng'omulabamuko amagezi, ng'omulabamuko omulamwa, zaala abaana bo kite. Naye nga bamaama abalungi, olugendo si lwangu, olugendo luzibu, saagala kubalimba, naye it is worth it. Happy, happy belated Mother's Day. Abamu bakyalulimu, abamu baluvuddemu, naye nga happy Mother's Day eri bamaama mwenna mwenna. Muli bazira abaddala okusitula olubuto emyezi 9, n'omala n'oyingira labour eyo nga tomanyi oba onoofulumayo oba toofulumeyo. Wallahi tekyenkanika. Kyova olaba nze nteeka respect, nyigira nnyo omuntu avuma maama w'omuntu, kubanga nteeka respect ku bamaama, okitegeera? Bamaama tebenkanika. Kale, happy Mother's Day. Mwana wange, jangu bakulabeko ow'obulenzi. Jangu, jangu Prince, come, jangu bakulabeko omwana wange ow'obulenzi. Bannange, eyankoledde kano akalabo, okiwulira? Ono sooka omuteeka eri ebbali, talina kyeyatuuse kunkolera. Ono oyo mwana wange ow'obulenzi, bannange, gwenjogerako, eyankoledde akalabo ako akalungi, okitegeera? Naye enviiri zino zoziza ddala zitukudde, nga tezindabikira kubeera nga zitukudde, naye nga yono gwe mulaba, okiwulira? Hi. Hi. Babuuzeeko abantu mu Luganda, babuuze. In what? Mu Luganda, buuza abantu. Osimieta. Aha. Anyabo ne basebo. Yeah, happy Mother's Day to all the mothers there. And then a message to me. I love you so much, Mommy. We love you guys. Mwah.